Njagala kubuuza nti obuvunaanyizibwa bwo ki mu doketi ya mukwanaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo? Sibone yanja ne yange. Njagala oyategeere bulungi omuntu gwennyina. Enkolagana ya nze enkolagana. Nensoka. Enkolagana. Wakati w'omuntu wa bulijjo ne poliisi. Nze nzimba. Obalo ekitabadde kirungi nentereeza. Nze ngatta. Nze lujegere. Wakati wa poliisi. N'omuntu wa bulijjo. Ofuna bulungi. Gwe lujegere. Nze lujegere. Wakati wange omuntu wa bulijjo. Ne poliisi. Ne poliisi. Okutereeza ebikyamu n'okutambulira obumu. Esebo. Kakati omuntu wa bulijjo waba takwe omukwanaganya bulaba teetaaga poliisi aganze seetaaga poliisi. Twala ne mu kampeyini abamu bugasaagala ba poliisi obambega. Kati ate gwe okwanaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo kati nze atayagala poliisi. Esebo si buli omuntu ajagala. Niyo wino kujagala, kubange ino kubeerawo. Ya mpaka? No, si ya mpaka. Iyo isa master ino kubanga wili. Ujagala, tujagade, ene kula mnumu ya government. Yotu kula kusimiwa, yotu kula kuwaniwa, ni yotu kula kula teleza, mnumu ya polisi. Mnumu ya polisi, gubona jibayi, watu jibayi, nzi obona jagala, watu jagade, niyo wino gondi ya mateka, futu kwasa mateka agu. Na futu ingidao, uwaluwe nkayana, wabawali kutegera gana bulungi okusomesa abantu okumanya eddembe lyabwe n'okugerera abantu nti enkola ng'olwa leero nti basically gomulimu gw'enkola era wano oli kumulimu ndi kumulimu nva wano akawongezi na Voice of Africa nja kubeera ku radio era nsomesa abantu benva kweno ngenda kweno mba kweno kuganange ninga levula ndi ba pastor ba preaching abantu ate olumu kulaba otambula na ba ofisa bangi muina n'ekizindaalo muyimirira mu katale nga tusomesa abantu mwongera musomesa abantu naye bwe musomesa bo bakwata be batega bomu si buli omuntu akwata be basiko obusawo bwaffe ffe tuba tukoze ogaffe naye tukakasa wala bakwata na batakwata wala bakifaako na batakifaako ffe ogaffe kubulira njiri ogiwulidde watambudde wamu naffe otegedde kiyinza okubaawo kati abakitegedde bakitegedde mukama tuyambe tambudde bulungi nabo naye batakitegedde era bakyali batyo otwala bitundu ki twala kampani ya miriraano mulimu ki mulimu mukono mulimu wa kiso ne part of mpiji ne kampala yonna mukono wa kiso mpiji part ya mpiji yeah. Okay hiyo na kampala eyitwa kampala extra kati kampala metropolitan extra luya linga kampala wano kanoko ka simeo yayogera polisi wa kampala extra simeo nsuga nemirirano bakigazi yamu kyagejja esebo okay kati mandate ya polisi esoka vunanyiza wango vude ku wafa ne Mwebaze nga sero kakati polisi vunanyiza bwayo buli wasemateka bwabakwasa ku lwoyo mayi wala abantu abatamanyi bintu ebyo ne bakimanyi twata kimanyi muno ko polisi gwekola kuma ibintu nebyabo kuma abantu nebyabo ebintu byabo ebintu byabo twendo zachimanye bwe babbe ebintu byange mvunana polisi kubaba okumye ze ke bintu tobikunye obona na bibiye fini gofe kunonyereza tumukwate mukanga vule abona nyiwe tuli kavalinge ebintu byo watu mukanga vule ali mukudamu mbise njamu bwejjo okay yesebo oyina wosasi da abantu abafira abantu babwe ndala mbomu zaka bwatuka bomu emu ya bwatukira kulirana CPS mukampala ati musoro mtu okwekuma ngati mwaso bakwekuma ku detectinga na kulaba na kuziza atwa ikoma nyo kubanga singa twe kuma na kizime kyandi bade wanze twateka police singa tumaze okulya information yo na enjo kubao bisa kala genda wala kubanga tuchabulirize kyanonyereza nao nyoteko mateka niwono njagala ali wono ku CBS ku lomukaga ne mbuli yamu kwa sikala abali yao kitabino ebyaliwo and I'm very very happy wolo chenje amanye nyoan tu mbano ban tulansa wo olinga bagenda ida watu nanga mumbo balabanga ego chali mubo kama tonyo watu nanga mumbo anga watamane sa wo zagala chikati sawa zino soka mutiyambe ku masawa ku kunsawezo ilo chi na mauli tu abagami soko simbe wakati yao wachi mu inconvenience inga abantu naze ku CPS au juzi yesebo ndokulaba aine nsawo toyingira omuntu avudde era aine nsawo ye ali mu ebintu aine ebintu abitekewa tuina information jitwa tuina ahead enzo kubelawo anaja manabera bati nyirabe sagala kuingira munyo kubanga tubitambulya mutu na kubiguza
niye nga jetumanyi bantu bano ba nalukalala bisabwesi bisao exactly era jene mikisao na fokonya abalala nafi abalala basokala bila kufi kitutope nze bisao ebyo na mauli bafa bajja ku police eto ababulira buli yangu ne bintu omongalozo tisogala nsao police na nsao na boteka police ine tambula ujiteka wano kwango muto mchamu taina face ya njawula taina ganti afana gagwe tana chipani tije ni mutuju now atayi ndo kubena nga mukuzi munnamu ninga akemedwa banaingira mu mbera wetu now tugamba kobe mukozi wafe fina tundo kebira tutagala chisawo cho tutwagala metu atamba nabyo so tumala ku kebira no ingira bulonje era that day singa twali okebira kwa manyo okwo tagisi yali kuingira munda fanga futwali to demo offices munda Nimo na mbo zitawakala kulabi chini mwonsa uto inga na ansawo. Ukana ni kupela kwa maa nyinyo. Kwa zitaimu ya ayo, niliwiki ya viki lao. Now, batumanya kumanya eche tagisa ntuja chubuli yako banafe. Nchana limanyi na chubuli yako wanuchiko zoro alero. Na wala jemba ngenze. Mabulira. Ulangenda wana, ubatambudi, ubatulabaga bugambi. Dehi, tugenda mbutali, tugenda mwaka edizi, tugenda machachi, tugenda mubantu wabulijo. Mubyalo abato olide mukama tya byatambude bulonji abato olide ona bagamba kisebo nefuga futu gukoze abantu tembakiriza kuyingira CPS CCPS yoka police zona kati neyo nino ngenda kuvona ngamaze babuli abande mu Rwanda ko temukiza bisaho kabe kimarenge ndokubuza kwa ensawo yangi nyingira nayo abantu mara mu wino Uliye yebagada ikisawo chati elimu abantu banje kusinga bali na mu CPS. Bensanze olu ali de masanga kuli bali bali ali nsanze bali. Nyamba ko gera nabo. Kabe ane ayingira munda. Nebusula nanga ayingira nsolo chikola. Nebusula mukozi wawo na solo ngeza bugeza sewo. Asolo chikola. Yes. Kubanga tetumanye mutimago, tumanye wazali wodya nembera jo tambuliramu. Now, ngeza ikisawo akusi ngoyingira munda. Nsawo to yinga. Tengira sawo. Teka abachala. Nabami bajikebere buli nebwe. Okay. Bwo na mauli ati nsawo ya chifira kati wali bajja bulonji bachimanyide. Bajende bintu byayo byonna kaba yingira wa pyala o. Wanga ndeche bagalo kola nga bachikola ati tuina bisa we. Eh. Icho kubiri. Tukirize abachekenga. Aba batukebera. Bakologwa. Bakolo mukologwa we. Obo uliani kiriza ati tuli tasa. Ni tasa go weka tasa na balala. Kina cha kola nze nkolera wanu buli naku nyingira ne. Exactly. Nebo mfumbo mfumbo yoka tonu. Yoko monga kucheki. Bila bagala je jako. Bone ti bagala sumula me sumula na. And that's it. Eh. Ne ka tuchigumire. Exactly. Kati nze abamoli abade amanyi. Abasika bitu amanyi. Abaganza kolaba bananche kinga batia. Eh, ne sokuvamu. Ne panike mikonde makwela paka bagala. Ine mara ne manzikizo kuyingira bakibide bulonji ne manyingira. So it's a security. Ya tuwa kilizo chukumalilo mbunde nga kwa wajina mkama wapu. Kwa wapu. Niwe mba ngeenda kusipiesi kati ngeenda kuingia. Baja kukebela. Nga nyingia. Tuka kusipiesi. Mvamu motoka. Niamalo kukebela. Kumbanga nangi siri wanja ulo. Yes. Nisula kuchuka nebedo mbunde mbunde. Na mbunde wajibari kendo. Tuwa ngu zeni. Ha. Sewa jejalo kuhule mkule busulu. Yes. Sewa. Nji. Ibi ntibi yangu. Ati sibi yangu. Awa Nga na chagala okukola, achikola nga bwachagala. Era aba ayina enteekateeka okukola ekintu ekyo. Katonda yatwawulamu. Ona endowooza eyiyo n'omutima gwo gwanjawulo. Nange nina endowooza eyange n'omutima gwange gwanjawulo. N'enkola gye batukuzaamu obusaaliranwa. Oyinza kusanga enkola gye wakolamu yanjawulo eyange endala nnyo. Mufuna bulungi. Now, for example, munyima mukwide Kampala nti mbaddeko mu byalo. Omwana bw'omuyigiriza okugendeteeka walaje ndiyo tondo kati mwana akola mujuju kubanga amanya kanyuye ko ndabe agenda okutoka myaka 10 yao ngabe bemonyo abalonji kuchalo nitya kusigala tata nyo sigala na munyo ati nenga achika kuwadi myaka 10 10 ne munga mukufuta sigala yagenda wala omwisa muddini era kulya muddini omwisa nokutya abantu nokuba abantu ebitibwa era kulya nya ovuna bulonji Mkuliza mwa kuchaka tuonda. Tashubula kuwela mutima kwa kufono. Mwaka hangine ntikomiba nangi. It's very, very difficult. For example. Ola wano, apapoda buna kukubaba nawe nti obwa mutamede. Ukwatia itafali, urukube mnuku mutwe. Kati kwa chama mtu joyo.
batomede bakolobode bakolobode no kwatufaligo jeobulam okubuli omwabyo mutwe olusite batomenda kutomenda gwe ngo sanze balwana nimukungana nimukungana namusalako baga tuwonzike mbuwonzike gwende basolo ko chemotoka obo cho muntu oyo kati kategori muntu oyo yadi ndi uzalira nawe bwachi si bwachi temu chiona solo chikola okay afande nzikirizibwa dio kutto muntu toyina okirizibwa sewo ilo akyo gambi eh ndi mu motoka yange mvuga nserengeta nkolobo do wabodo do bankolobo de mugamba ko lwaki college ne bakungana bagala kunzija mbudde ndobe mbere kai